Mukama yebazibwe nebaza Mukama kubanga asobodde okuba olwaleero nga tuyiga okwawukana olunaku olwasabbiiti ewedde saaliwo naye nebaza Mukama nti olwaleero ate wendi tusobole okugenda mu maaso n'ebyokuyiga byaffe ebya bulijjo. Mpozi ntera njagala bajjukiza nti vidiyo zaffe zino abazimisi nga abazisuwa tusobodde kuziraba weziri. Tusobola okukwatagana wakati mu nnaku omukaaga, oyinza okunkubira ku ssimu ezo ziri ku sikuriini naye mba nga nkuwa obutambi obwo bulungi n'osobola okuba nga bw'otasobodde kufuna n'obeera nga osobola okubulaba n'obufuna bulungi. Ngenda kuba nga ntandika nga tuwaayo okusaba ng'enteekateeka bweri oba nga okusaba Katonda ekitiibwa tujja kufukamira abanasobola okufukamira wamu nange tusabe naye tuyoke tutandika pulogulaamu yaffe nga bulijjo. Katonda waffe omulungi, tukwebaza ekisa kyo kingi ey'obulamu bwaffe. Tuli balamu lwa kusaasirako na kusiimako. Tukwebaza kubanga otuwadde ekisa okubeera abalamu olw'okuteekateeka obulamu bwaffe. Tugenda kuyiga, tusaba Omwoyo watulungamira atuyigirize. Wa amagezi ebigambo, wa akamwa kange ebigambo eby'amagezi okwogerera abantu bo, nabo babiwuliriza ate so okuyamba obulamu bwabwe okusobola okukyukisibwa okudda gy'oli n'okweteekateeka olw'ekiseera ekiweddeyo. Kuba Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Tugenda kuba nga tutandika pulogulaamu yaffe oba ekyokuyiga kyaffe nga bulijjo. Bulijjo omulundi oguwedde twayiga ku bibonyobonyo musanvu, twayigako ebibonyobonyo ebibiri ebyasooka obaoli ekyokusatu twakimalaayo. In fact twayigako ebibonyobonyo bisatu, twali tugenda ku kyakuna naye ngenda kuddayo katono nnyo ku kibonyobonyo ekyasooka katono nnyo ate ndyoke ngende ku kibonyobonyo ekyokuna oba kawumpuli ow'emirundi musanvu gwe tuyigako naye nga twali tugenda ku wakuna mu kiseera kino. Wabula tulina kutandika tulwe ku butimbe tubeeko tutandikira tulyoke tweyongereyo n'okuyiga kwaffe na kawumpuli ow'okuna nga bwe mbategeezezza. Katugende ku butimbe tutandike okuyiga ebigambo bino. Mpozi twakoma okuyiga tugenda ku kitundu ekyokubiri ekya kawumpuli omusanvu oba 7 last plagues. Tujja kubanga tugenda ku lutimbe tutandike ebigambo ebyo nga bwe biri. Kawumpuli ow'omusanvu ow'emirundi omusanvu 7 last plagues. Bwe tuba tuyongedde tulaba ennamba 666 ekifaananyi ekyo ekyayimira mu lusenyi nga tuzze tulaba entakera nga tulaba obunnabbi obwo ejjinja nerikuba ekibumbe. Mpozi tugenda kusooka tufunemu katono nnyo ku luyimba katono nnyo tyoke tutandike tweyongereyo katono nnyo katono nnyo tufune oluyimba lwaffe katono nnyo tugenda kweyongerayo n'ekyokuyiga kyaffe. Sure Word of Prophecy Ministry. Tulina okulwana tuwangule seno tuline mpere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuusegeyo. Tulina okulwana kulungi tufune mpere nnungi. Tulina okulwana tuwangule seno tuline mpere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuusegeyo. Tulina okulwana kulungi tufune mpere nnungi. Wotula otudde olowoozekeyo olowooza mirembe okutuukeyo nedda waliwo. Mpozi badde nkyabalaga ekifaananyi ekyo katugende ku butimbe tongere tulabe ekibumbe ekyo kwetubadde tukomye ekya Danieri essuula ey'omusanvu ekyayimira mu lusenyi. Bwe kityo tulaba ebitundu byonna n'ebyo by'emirundi esatu nga bwe byali oba paka ku bugere tulaba obugere obwo ekkumi. Mpozi awo twali tumaze okuyigawo wonna wonna
tumaze okulaba obugero obwonabona ekumi paka ku bigere ebisembayo twafundikira tulaba ejjinja nga likuba ekibumbe kifuuka ebisusunku ebifuumuuka mpozi nga tuze tulaba Bayibuli bwetunyira musuula na musuula za Danieli zonna okuva dda kusuula eyokubiri nga tulaba ekibumbe ekyo ekyayimirira nekikuba ekikuba ejjinja nelikuba ekibumbe ekyo nekifuuka bisusunku nebifuumuuka mpozi tugenda kuba nga tweyongerayo naye ku lutimbe tongere tulabe ebigambo bineno nga bubiri atudeyo ku lutimbe tulabe ebigambo bino tongere tulabe nga bubiri bwe tweyongerayo katugende ku lutimbe tongere tuyige ebigambo bino katugende ndoza tulungere wewao ebigambo ebyo tugenda okutandikira awo bwe tweyongerayo wewe ejjinja tuliraba nga likuba ekibumbe nga muyinza okulaba nga kifuuka nga Bayibuli bwetunyonyola mu bunnabbi embajjukizawo katono nnyo nebifuuka ejjinja lyakuba ku bugere tuze tulaba nti obugere obwo obwakabaka ogenda okusembayo okufuga obwakabaka obusembayo ejjinja kuligenda okukuba ejjinja tumanyi nti Yesu Kristo yennyini yagenda okuba ng'azikiza obwakabaka obw'ensi eno obwakabaka busobola okujjula ensi era bugirye yonna okutaddamu kulekebwa ggwanga ddala tuyika ebigambo bya Ezekiel essuula ey'omukaaga essuula essuula ey'okutaano enyiri abiri mu lumu essuula abiri mu ttaano olunyiri lwa abiri mu mukaaga olunyiri lwa abiri mu lumu ng'agamba ndi seeri lijjako engulu eyo terikuddira nate paka nannyini w'alijja ejja kukyuka ekyuke emirundi egy'enjawulo paka nannyini w'alijja Yesu Kristo mpozi ebyo nga tugenda okutandika ebigambo bino ebiddala ebisembayo tulaze okulaba ejjinja nga likuba ekibumbe naye mu bufunze tulaba ebigambo bino ebirala ebyobubonero obugenda mu maaso mu nsi nga emiyaga entalo tulaba amataba mu mawanga ag'enjawulo obubonero bubonero tuze tulaba nti bigenda okuvaako okulanga balyangirira enteekateeka ya New World Order okulaba nga international law jituyita sandero tuze tukibagamba entakera nga batuuza enkiiko ez'enjawulo okulaba nga bateekateeka okulaba nga baddamu okulaba nga bahiri nga bawonya obutonde mother nature nga batera okugiyita ate nga tuba balizekasu tuze tubirabye enteekate mu ngeri ez'enjawulo mu bifo ebyenjawulo enkuŋŋaana nga zituuzibwa olw'okulaba nga batema entotto basala entotto bayinza batya okulaba nga bakendeeza kino nono nabyokuba nabyafuzi abamu abasuubiza abatu ensi neggulu nti bagenda kumalawo amataba mu Kampala naye tebakulimbanga mukwano gwange alaba pulogulaamu eno nti waliwo agenda okumalawo amataba mu nsi muno amataba gagenda kuggwawo these are signs of the end bino byonna birina okubeerawo birina okusooka bibeerewo Yesu nga tannaba kudda so bino bwe tuba tubiraba nga bigenda maaso abantu abasomamu Bayibuli gamba basomamu ategeere nga tumaze okuva ku lutimbe katono nnyo ngenda kuba nga mbanyonyola kusobola tuveeyo katono nnyo mbanyonyola ebigambo bino eno nga tugenda kumala tuddeyo bw'oba olaba ebigenda maaso obubonero buno abantu abasinga bwe mulaba obubonero obw'enkomerero wabaawo okweraliikirira tunagamba nti bannange ebintu bino eno lwaki buli muntu olaba nga atunduga bw'alaba nga kituufu mutusaana okweraliikirira kubanga bino byonna bigenda maaso obubonero buno obw'ebiro butulaga nti ekiseera kiweddeyo naye ate abantu batya obubonero ne beeraliikirira ne batuuka n'okulaba nga tebaagala batuukiriza bunnabbi buno kubanga bagenda mu maaso obanga ebintu bigenda maaso bituukirira kubanga tebaagala beeraliikirira mu bufunze tebannaba kweteekateeka kwa kujja kwa mukama waffe akuyisaayo bangi balaba obubonero buno eno ne beeraliikirira bweraliikirizi so nga ate byandibadde bituwa ssuubi nga abakristaayo nti ekiseera kyaffe kiweddeyo eky'okudda kwa Katonda kwa Yesu ku nsi kuno twandibadde twesunga bwesunzi kujja kwe mundi gwa kubiri naye ng'ate ebiseera bino kyewuunyisa nti abantu beeraliikirira nnyo era banakuwala nnyo nga balaba bino bigenda mu maaso n'okutya n'okwagala okulaba if possible basobole n'okubiyimiriza singa kisoboka okulaba nga tebigenda mu maaso naye tusobola kuyimiriza bubonero bwa biro so kino kyandibadde kituyambanga ffe abakristaayo nti okuzuuka n'okulaba nti ekiseera kitulimu kiweddeyo wabeewo okweteekateeka naye ekyennaku nti abantu tebeeteekateeka beeraliikirira bweraliikirizi bijja eba bigenda mu maaso ku nsi ensi nga yeeraliikirira n'abakristaayo kati beeraliikirira kubanga kati abantu obunafu bwabwe bungi nnyo mu bintu eby'omwoyo bintu bingi nnyo ebizze ebikolebwa kati n'abantu abaali bagamba nti baweereza Katonda naye nga bye baali bakkiriza emabega kati baabivaako dda kubanga kati empisa ez'abakristaayo mu kiseera kino ezakyawukana na za nsi bye basanyukira ab'ensi n'abakristaayo babisanyukira endya kati y'abakristaayo
yemu n'abantu abantu abensina bakwisoba lya kikimu eneisa emize gikolebwa agency na kwisoba gikola so olabanga te wachi ali kya ukanyamu kyawula mu kwisoba na ku muntu ati atatya katonda chufudola banti abantu belali kiranga bino bigenda maso munse rode nizijja nti bateke mu kane ba ne belali kirira mutima ni kibaluma naye we bimala okusiri kamu ko abantu belali kano na muva kubanga batya ebigendo kuvamu so te batya kisera kya musango bati batya bulamu nkolagana yabwe ne katonda bwe yimiride. So chofoda anti COVID-19 walinga anyitide okusaba kwali kwitirivu nnyo mawanga gasaba bakungana ne basaba niyo kuve bya kakanamu buli omukati yabivaako dda balinze wevu twekomewo olabe abantu webefula abasaba Katonda bakungana sibe kusabira gwanga kusabira biki nenga bigenda kuba babikola si kubanga Katonda ayagalwa nnyo ne kubanga okwera ikira kugenda maso munsi. So biro bijja nefa bati akatonda bategera Katonda abakristayo nga dadala ono olindirira Katonda okujja omundi ogwokubiri biro tiyinza kwera ikizo kujjako kunyeza obunyeza mu kukkiriza no kati olwa kino kituse wekiti mukama ekiseera kiwedde ekyo okujjako so si kubeerawo nga tutya buli kiseera era abantu abasinga tebamanyi kugamba okujja kwa mukama waffe kiringanga kyambika gye bali beerayikira n'okwera likira okujja kwe aba mbaga masinga mukama ajira alindako kubanga banji bakoze obugagga we mu nsimo tebagala busaneo bakoze bingi mu nsimo tebagala biveyo bizikirire banywezeza bwakabaka we mu nsimo no bakoze obugagga bakoze ebitiwa mu nsiba banywezeze ntebeza we mu nsimo no tebagala Katonda kudda ebyo biri mu makanisa ne bantu abensi tekwali nayagala kulya nji nti Yesu akomoka ne makanisa gakola byago eneisa gye beyisamu boda ku bantu abakugamba nti balindira mukama fa bali 7th day adventist eneisa kati ya sitotale ebikolebwa kunako lwa sabiti tebiwesa mukama kitiwa naye nga abantu balowooza nti mukama in fact kibagala mukama ajira aguminkirizaako alijja maaso alijja mbiseera ebiriddako ne mu kiseera kino abantu tebali rudde nakumulinda naye tugenda ku butimbe bayibuli ebigambo bino bya nnaku nnyo ne Yesu Kristo yabyogera mu kitabo kya Luka esula tugenda kusoma Luka kasoke nsome nja kubagamba ebigambo byagamba I tell you that he will avenge them speedily mbagamba nti ajja kuwolera mangu agenda maso n'agamba nevertheless when the son of man cometh shall he find faith in the earth tumana omuntu wanajja bwanajja anasanga okukkiriza mu nsi kigambo ekyo njagala tukyebuuzeeko nti mukama agambye nti bwalijja anasanga okukkiriza ku nsi kyewuunyisa nti abantu balaga nti bakristaayo naye okukkiriza kwa mugambo bya Katonda kwa nguba era babetegereza nnyo kati obukuisa bw'ennaku zineeno abantu batono nnyo abakola ekyo kye bali babirivinga before abantu bangi ojja basanga bw'omusanga mu by'omwoyo bwe yali ayimiridde mu biseera ebiyise kakati ng'ate wanjawulo nnyo yawukana ddala ku kiri kye yali era agamba nti Yesu akomawo kati nga takyabyogera olaba ndowooza lwaki takyabirowoozaako ebyokudda kwa mukama waffe bayibuli egambye mu kitabo kya Luka esula 18:8 agambye nti Yesu bw'anajja when the son of man cometh shall he find faith in the earth anasanga okukkiriza mu nsi ekibuuzo kyaba buli omu akyebuuze buli omu olugendo lwe yatandika nga mukristaayo ddala wa mazima ndoa kwa ndoa abakize biragiro bya Katonda nga dadala obadde otambula mu kigambo kya Katonda dadala sen Katonda akomawo omuhundi guno okukkiriza kuwa password okuyamba kako bo muguru okukkiriza ku nsi kuna sanika lwaki mu Bible ganti kuna anasa okukkiriza ku nsi abantu bangi kati abali bakkiriza Katonda bwotu wakula mu wabwe current lembera gye balimu babivaako dda bakugamba omusajja yali wa amaanyi abali abesugwanga bayingira obukristo bayingira amazima Katonda batandika okukkiriza enjiri eno abali ddala nga banyweredde ku kigambo kya Katonda balaga nti bakyagala bw'otunuya kati obulamu bwabwe bwawukana nnyo ne kibakkiriza before abamu kati n'enjiri gye baabuuliranga eyabuuliranga nti kino kibi kati afunanye ebyandikibwa ekijasifayi ngo kikakanya nti ate si kibi nnyo nga bwoyinza kisuubira naye Bayibuli omwoyo bunabbi agamba atya katugende mazima fundamentals for Christian education agamba atya katugere ku butimbe tulabe ebigambo ebyo nga mwanyinaffe bwe yawandiika ebigambo bineno agamba bw'ati tuenda kutimba agamba ku fundamentals of Christian education yayogera ebigambo bino nsamu biwulirize baganda bange aba programu n'agamba bw'ati page 289 katundu akasooka agamba nti the reason we have
we have had so little influence upon unbeliever believing relatives. Nti die songeri yemu lwacha bakwiso bali batyo. Nti kubanga tebaina influence na mpisa za kwiso zemaza kulaga abo abenganda zabwe and associates. Nawe batabagana nabo is that we have manifested little decided indifference in our practice from those of the world. Nti kubanga bakwiso balazi nyo empisa zabo tizau kana katinda za ansi osango bakwiso nensinga bikwatagana. Parents need to awake. Basadi beta wakugolo kwa nadale ya abana. Basadi wale gajalide nye abana babwe. Rwachi wale gajalide kubanga. Embera zabwe. Bote bata mlanka tundabu ya gala. Nabana babwe tebafichaba fako ngaba chetagisa. Bakola byawe nabana bakola byawe. Influence yomu kristo na wewe nsi. In fact influence yensi senyo katibu kristo ayo. Eroja sange nsi mubu kristo mwusi tebuli yone ate nsi mubu kristo ayo ejude. Rwachi tikubanga abantu baera bideka bavude kubya katonda kati badanise kufanagana na singa bwefanagana boto yongere kutimba gamante bazadde balino kubanga bafayo nnyo eri abana babwe kati yongere kutimba tulabe ebigambo bino agamanti and purify their sorrows by practicing the truth in their home life no kubanga balongo semeza benga ba practicing embera za chikristo mu bulamu bwabo bwabulijjo bo maka. When we reach the standard of that the Lord would have us reach, watutuka kumutende, watutuka kumutendela, okumukama kwa gara tutukeko. Agamba worldlings, abantu wabensi, we regard Seventh-day Adventists, baje kutunia watu Seventh-day Adventists, as odd, singular, straight-dressed, extremists, bagi na kufana nanga, abantu abe ya udi, abantu tigerekeka, abafana nebi ya wenga, bwolaba wenga bauka na nyone na abantu wabalala. Ebintu ya wenga bisobela abantu, luachi. Agama there, we are made a spectacle unto the world and to the angels and to men. To afuka chakula bida chitunuli lwa. Oba, chelo lerwa. Bayibuli yoruganda bwegamba. To afuka chelo lerwa. Eri abantu bamalaika na abantu wabala. Ne omukristayo mutufu ayina kubanga alago mpisa zobo chikristayo. Vala ni mchisa chino chitulimu. Omuntu wakole vye chikristayo bamulabanga tuwa musiru. Oso kusome chandi kwa mbibuli. No gamba ndi. Soma waneno. Lina asomo na gamba ndi. Echiku na mwale mea nyoku bintungevyo. Abandu bibuli katiba jiyam portion zeziba sanyusa. Abandu sicha yonko ati okubanga bako watu msana kwa bibuli ngawe guli. Ama kanisa katimanjo sango mkazi nga pastor wa kanisa. Nenga mbibuli dadala pastor wa wala giri wa mkazi ndi ayino kuwa pastor wa kanisa. Elders. Abaka dewa makanisa nga bakazi. Neno kanisa ya pastor gundi. Nenga mkazi. Musajja chino tuino mutawana abasumba babere abakazi omusajja abero musumba kaina abakazi babere abasumba they are pastors pastor gundi eteli mukazi ya pastor mu Bible that is an abomination cha muzizo kwanga sinje kateka ya Katonda for a woman to take a title of a pastor or an elder bibilika yote chiliyo chichamu ne kati munsi yebigenda maso buli muntu atandiko kubikula Bible wa mukazi ngagama I am pastor so and so. So Bible yeye songola bandikati Bible buli mwaji tute mu chano jaya gala bantu banji babuze ewedde mu value buli mwaji buli yanga bwayagala chivala mazima ga Bible nebo gabulira abantu baga wakanya ruwashi kubanga abantu banji baga kwata bulala baga taputa bulala baganyola kati wengere tukikurutimbe tulabe tugenda kuika kwa kumpuli omusaba nga tuna kumiga tune biga bingendo kisosa ngena bisoma speed emu na bisoma mundi ogwedde na yeye ngena kubanga nyongo bisoma kwa kati tuonge tupitegere kubanga bikuru nyo. Neto atusomia kampuli wakuna, tujia mungi lako sabite, jani bigawe nalabi inga bikulu nyo kubitu soko bisoma, before nga tunakwe yongira. Katugene masu kutimbe tulabe, bigambe bilala bino, tuisome. Abo tuwa yongira yo, tulaba, tuwazo kulaba, nti influence, tuina kubanga, tuwe ya ude nyo nensi, tuino perfectinga kukwisani character. Kama lukulama nti angels kakati bali stricting, bali straining, the winds of the strife. That they may not blow until the world shall be warned. Mukama of its coming doom. Mukama akwatidde the entalo obobutabanga obutajja ku nsi. Ngayagala abantu basobola okubanga balabulwa ensera bulwe before education page 17 ebigambo bino byawandikibwa. Mukama akyakwatidde obutabanga obutajja ku nsi. Entalo zigenda kubeera ng'entalo. Tetulowooza nti waliwo emirembe gigenda okujja mu nsi. Never. Tewali mirembe. Kwanga Bible gabali baba gamanti minebe minebe tewali kabi kusikizwa kama kubajia tebagenda kuona. So mbele fana kwa bwetyo agamanti obunabi bwa Yesu Kristo eri ebukwatagana ne misango eja kutuka ku Yerusalemu
is to have another fulfillment. Kumena kubanga bitu kilomundi umulala. Of which that terrible desolation was but a faint shadow. Tibirevi ya soka. Nekuna biwa dani abuatu kakujisira hili nge guanga. Chari chisikize kwa machari inga sample. Na yechi nene chigena kujamu chisa chine chisimba ya wanduanji wagenda kuzikira. Luachi kubanga matubafu na woni njine wazi nyoma eze chigambo cha Katonda. However much you get them as my gang can achieve, I'm very interested in you, Mazima. Bagala nyo kusinga bulimba. Wera wajia no yogera, no gambe, abantu bigambe vyo bulimba. Bagu wero kama mingal wachi kubanga, nti, ensonga, nti, abantu very interested in mi chigambo cha Katonda. Agena maso na gama, nti, in the fate of the chosen city, we may behold the doom of a world that has rejected God's mercy and trampled upon his law. Timu vyatu kwa Yerusalemu, okuoni ngeyo ngedabulwa. Tusolo kula mchisachi nechisemba yu. Abantu dumu wegeno kutuka kunsoba akateba gensike yole kede. Oba ntuko zensike bimazo jira ngiri lwako. Lwachi. Tikubanga ba jeme de eteka li akatonda. Nechisachi akatonda. Mpaki jeme de chisachi akatonda. Ba chiri njiri de. Ba ejectinze mercy of God. Mkame chisachi atadeo. Nga restrain is imposed in obuta kunta kunsentalo nobuta banguko. Nemi ya kubanga ense eyongera okuba mu disasters impitirifu ezigendo jirumba ekigendera kyekirwa nti abantu ba igine walinzo baba rejecting the warning season on each such bakinyumye ati ne bakola akabyaka nene bakikoze bakyanga trampling against God's holy law eteka ya mukamba matunda nosanyo ko message anga buli injili eteka ya vautri mukisa akamateka gali gaba Yudaya nende unya abamteka gaba Yudaya neti bakatonda gabasinza aba Yudaya. Si uli yanko Bible wegani katunda wabama wanga. Waba katunda, neagama the God of Israel, katunda wa Israeli. Neteka riba angali ya Israeli. Wachite mweka katunda wa Israeli, nemwesa katunda wa Israeli. Ngeteka yuli ya Israeli. Kwanga eyaliwa, elaye katunda wa Israeli, elaye yalikuwa. Bible negani sabiti ya wakuluwa msusi mtu kuluwa sabiti. Nosa ngolinga, stilu agamba sabiti ya Bayudaya. Gwoli mbuzi, gwatali mtu obengo gana sabiti ya katunda. If you are a human being, you are a man. Wacho gandhi mayuda ye muntu yeka. So, wapar ganda bangawala programu enu. Katonda tuwe bigambo venga tuino kupita ambuli ya mune. Orokuwa nga tuwe feeling a disaster mitima jefe. Okula wanga tuwe flatari ingira mbuli imba mubu nafu wafe. Nemu kubula kwa fe. Tuwa kanya Bible. Tusoro kuisa webi wafe. Nemu kama tachuka. Malachi satu mukaga wa gamba. I am the Lord, I change not. Tachuka Katonda. Che ya kugamba ulinga achaga na kati achaga. Wabaya ya achawa ebisiaga. Nazikiza nemi mirembe mirambo ulebisiaga. Tagenda tuka masa ganti huwaya bala musia genja batu wala mugulu balieri. Tachigenda kutuka chichuke. Wabaya ya gala sabit from day one. Achaga paka ne kumkomelo ya vena kwanga itachuka veromu. Wabaya ya achawa obwenzi. Tuja kukola obwenzi. Ogamenti mukama kati alaka achuse. Tachabie chogo nizisicha chaliko. Bintu wengi nyawa ntibafudeko nebeba yigiriza makanisa gawe. Nenga bili against God's principles, God's character, God's way. Bikontana na yo. Nenga bali delight to commit or to do them. Katugene maso baganda bange. Tungetuwa ye program weno. Wabatu marechi. Tugerige choku higachino. Nechwati chwedewe. Neyo tunakuma. Kama nga wali wechisa yetuja kutani kila sabite. Jagena maso na gamba watu kutimbe katu yongere yo. Nebi gambo bineno. Watu yongere yo. Mukama tugambe bigambo bino tu kumisange jijja kunsi poza njisomye olwakadde sijagira ne bagandistani Satan will then prank the inhabitants of the earth into one great final trouble. Satan agenda kusula abantu mukati abaga kasemba yo akamanya agenda basulamu abantu amwe kutteko bamunywereddeko balemedde kubulimba bwe ne agenda basulamu mitawana jyotagenda kusula kusimatuka era masona gamba. As the angels of God cease to hold in check the fierce winds of human passions. Kibam abameka watuna wana alekira wakunyue zikuwa tempeo zinenyo kukunta kuhunsi. Mukama ngamazo kusiringa abantu wabesigwa. Katuonda agenda kutaa emitawana. Zibaka malaika wagenda kutia emitawana stani wa suri mbutia waga muta agenda kuva. Paka mukama fiwari kwa maumu hunde guoku bicha. Vudagi na masu nagamba so many events before us. Yet to transpire. Ebintu bingi ebiyitiise bigenda okubanga byegazanya mu nsi. Agamba trumpet after trumpet. Kondere ku kondere. Is to be sounded. Bigenda kufuyibwa. Vial after vial. Powered out. Kibya ku kibyanga bifukibwa.
one after another chimwinga chikuberegana chino chitandike chokwiringa chiddako upon the inhabitants of the earth tokutu ngabifukibwa kubatula kunsi so baganda bangala program eno saba tubereyo kuzuka timwera likira bigenda kujja kunsi nemwera likire ekisera mwera likire obulamu bwamwe buyimiride butya ebone obo bunabinga butukira esistrate eliyo mu kristayo no ejo chitusanyuka na busanyusi ngabitukira lwachi tusanyuka kubanga bitulaganda ekisera kiwedde mu kamafa akomawo yandi badde sanyu lola basi abagenda mu mikolo jo kwanjula bola banga nga obululu butandise ngwaddo ngoli obanga oli mugole oli mu nyumba obululu butandika tiwera likira bwera likizoma nyo mwami watu use so binebigena maso kunsiwa buti yaba gati ugena kwa affecting wa kristayo never katonda atadeka abantu be abatadeko mukono guo mkumi tebagena kubigena kuba affecting bilina ababifu na njizibu wako ba na njini vyo situwela likia bigenda kujia so tuino kuita mchisele chinonga tuwesiga katonda tuusanyu kabuso njizikuwa katonda okujia ukusembede edanga kusembeda fetuina kuongela kunyweza mpisa za fedha kristayo na kola katonda vya yagala ensite mulika lunji ne wali funebirunji munsi bitia ne wali sanyuka munsi munu edo gendo kula binawele na butali imu kugoba mpeo na kubona abone ya kuherele so chisingo bukulu esubia ilisingo bunene ne sanyo ilisingo bukulu kola katonda kya yagala na kutambuli ya mkuboye kwa hukana kubujemu edo na mpisa ya katonda ya bantu wa katonda katude kutime tungetu la vigambo vino nga webili. Pozi ngena kuhila kusandero katono nyo, kona kwa Amerika, kwa Biden yala ide nibiga vingendo kusoma koko, ebikulu nyo, soro kubanga tutegera, wawe tugena. Katugena kutimbe tungetu la hivi gambo vinenu, kwa webili. Echibia malaka ya soka, dobezi ya hava mugule ni malaka umusamu, gabeba gamba gena fukevi ya hivi umusamu, malaka ya soka tumujuki de, Bible ya gambie, mkama tasa nyukira wanumu, Ezekiel 18, 23, ege mkama tasa nyukira, kufa kuombi ni haba wiva chuke wa dejaalie tuwa vila mundi oguwe desija kubidamu Ezekiel 18:23 musatu nasa tumwebili na hii Bible ye gamba leke ya soka wea gena nafuke chibiache kuunsi Bible ye gamba and the first went wamuna ya soka na agenda and poured out his vial upon the earth nafuke chibiache kuunsi wanojogela kuchisila nga mkama mazoku galo lujidwe chisa nge chisila chisa chuwe deko nga ebibonye unyo msambuita niso kufukibwa Bible ye gamba katonda malaika asoka na gena afike chibiachi kubanga agamba akunsi and they fell a noisome and grievous sore upon the men who had the mark of the beast ni wabawe bwebi no kulumeri abasajja abalina kaonoke ensoro and upon which upon them which worshipped his image nebo nabasize kifananyi kyensoro akaonoke ensoro tumanyi esandi tuzo chibagamenta kera chobanga najiko nako waneno muchokwiga kino Neri twachikona ko mundi oguwedde nenti abaina kaono kensolo ebwebili abafukibwako jabasu ekibye kyasoka kunsi kyali kyakwete ebwebbi abantu ne bakaba ne bavula ne katonda era baina ntibalina abalina kaono kensolo atawamu nekifananyi kyensolo abasinze ensolo ne baina kaono kensolo ekifananyi kyensolo nzemba gamenta kera ensolo that is purpose obwa papa. So ebina bene ebikolera wamu hand ni hand okusokya dala America igendo soko ku shaping ekifana nchiro chivola abanti bengero kusoma maso waneno biri ku America kubanga mbona biyogerwa ko ensole yo ku bikreso yo 13 ensole ya yalina mayembe ngago mwana gwendiga amakuru yali peaceful at first ne mara ne yogera ngo gusota ne kuzamanya ensole yo rubereberi wa papa mu dark ages imyezi ara mu bigi bamalanga bafuga zenda ku 10:18 kichisa nebisa na chunu chichisera yemeze kumi no yemeze asatu mwe mpozi yemeze ana mwebili nengi bagambi yeko so tuze tulabebi gambo binenu nienga bino kutukirira kakati ensoyo Amerika yema lekoleza manye gali agaso kachukula anti bulichimwe chino kuita munsi Amerika yeno kuchisa wumu kono chivala anti namanga manji gala jani na Amerika kugayamba kubanga yesala wo tena sije gama tigwe mkuchaji nesigalange yimiride tena sije gama ndi gwenkwa nkwetaga nebata tetera netafuna kisamaso gayo America bwe kuchamanga mana nako kugakwabulira mulabenga bakuba Libya America bwe yajivamu nejitali ko jikuba nama kwa nemikwano ja Libya jajiduka kubanga yebona bibula gati ye segeno kusemba yo abantu bakwa beri mane baziba amaso baloza ndi China nachegendo kola mbwa munsi muno China it is nothing tena cheri mu byafa byo mu nabi ba Bible na yeri wansi wa bufuga abasajja bali kyobandi nabo kati yadi tebakolagana na America bati tero kulaga ntibako atagana ne dola ya America
bajikoze sa shwanga tuiza sanga sente ya China mu America ndiba nti ebayamba mbyo yusubulagana tichiri iyo buli nsi ena sente egudde America jedukiane solo kulange situla ebyinfuna byayo ruachi kubanga bonde bujogera ko yensolo eyo eyakola manyi kati obwa papa jebukoze sa ngatulu yawe nga police etukize bigendo byabwe mu nsi nokulanga enforcing amateka gonage bagala okutukirira gaina kuita mu America so egwanga lete kwatagana na America kelisola kuyimira na kubeerawo omufukulembeze nabera nga ina manyi genkana gatia nga tujukira Gaddafi tasobola kusigala nga afuga kubanga America temwendo sinze so bigambe bifana ko bityo amanga gafrika na manga gaba sungu gona gonna America ye super power yensi esinga mawanga gonna katugera kutime tonge tulabo bonna bibuno na ye tulaba anti ekifana kyeso kikola mu America kyemba dentu second ekifana kyeso kifono nyi kamuno kyeso ekifana kyeso tujja kujja ku information eyo ndoza tusobola kusomera mu bigambo bineno abali eyo abala program eno ababali ku TV nga mulaba mpozi tulaba mark of the beast and those who worship the image of the beast or had it, who worshiped his image, the image of the beast. So, watu wangeleo maso, mazo kwa laga, okwegata kwa madini, bako lile nsole chifana nyi, kati olumese madini gona gona, gali party, kwecho. Na ya Amerika nga gendo tu kizobu na bibu, ni unache njagala sumeko wano katono nyo, statement yonu njagala tujisomemu, great controversy page, ya chenana munana kutundu page vili, great controversy 1888, eyo mwa kogo, page vili ya satu muni ya, na gamba bwati. Through Christendom, Protestantism was menaced by formidable foes. The first triumphs of the Reformation passed. Rome summoned new forces, hoping to accomplish its destruction. Protestant, we say Martinus and Abala, Bwana Bomukisa, Nebufu Babu Amani, Nebukola ne movement sinyinji nyo. Na ye, ngamazo okubanga bukajala. Nti Roma jewali wa mazo kwa ukana Roman Catholic Church baho pinga baba subira okulaba nga babu zikiriza na ten at this time mukisera kino the order of the Jesuits nti ekiragiro kya Jesuits mwa Jesuits ne papo no yaliko yerangira ko nti ye mu Jesuit ama Jesuits ekigendera kyabwe ku infiltrating abuli society kulanga bayingiza we kulaze Catholic Church okulaba nga basula orders za mawanga nibira libiringe byo agamba was created wa Jesuits ba creating bwa the most cruel abasingo kubanga bakambwe aba babi batem unscrupulous and powerful of all champions of popery tie basinga mu majego nago na nebibina byo nawe bya papa be basingo kubera ne nobukambwe nobubi they are batem okusinga choyinzo kusubira agira maso na gamba vowed ntibalayira to pape to perpetual poverty and humility ndi baga mafaza tujja kubera abanaku era nokunyomebwa nokubenanga tuli ba wansi nyo it was their studied aim to secure wealth and power kyeche bayigo kulabanga bafuna obugagga namanyi to be devoted to the overthrow of Protestantism okulabanga bewaddeyo kubanga bawalanyiso Protestant Protestant kitegeza okuwakanya kyobulimba abaprotestanti abasooka baganda nga programu eno bali abasajja abali bawakanya enkola zonna ez'obulimba ez'obwa papa bawakanya okusinza bifaananyi okutambula engendo omubi okugenda ku ifa ebitukuvu okulanga bafuna emikisa bakola buli kintu ekiwakanya bamatinza abo nga tubasomako so bano bajja okulanga bamalawo kye bayita oprotestanti nga njaba kikizaako ekigambo kino bw'osituka mu protestanti w'ekisa kyo n'omubuuza nti oliwa ddiini ki nga ni mprotestanti omubuuza owakanya ki tayinza kubulya kyawakanya atuna angazi lwaki kubanga ekigendererwa oba omusingi kwe baali bali okusooka ogw'obuprotestanti gwasaanawo ka oprotestanti bwenaku zino oli kukompromisinga na bukafiri n'obwana bwa papa okulanga buddamu okulanga bukwatagana emikolo kibala tuze tulaba ebigambo eby'enjawulo nga protestanti bagamba protestantism is now over tebakyawakanya byaggwadde ebyo byakoma dda bwabano SDA nga agamba nti they are now Catholics. It is another universal Catholic organization, the SDA Church. Part Tata one Nil Sewison. Tawater Yuson in Sewison, Yegan baby. They are now Catholics. Kwajukiranga David Paluma, Tony Paluma government, we are now Catholics again. So Gulyomi Edozi Australia Yogeda. They are now in unity. Bega Sewam Erebi Navy Nav Ababiri Moon.
basa chimu na basa jabu however much wezo ganzeti vinkwa atake vyabwe na yevi vionayona viva zebakola vivakola mchiko zebatuwala masu na yevi gendu vyabwe agenda zizabwe olivu muna vyo luwacho olivu muna vyo kubanga obucha okuruwa njise chikamo chakatuna chakatuwala masu over supporting or so kane chimu eche kumi ate Bible yegati wegati watakiza kwa temuenka nankana tuweza kwe gatuna basa jabu nga echama zima temu sachi muna vyo tuweza kwe na muntu nga temu kwa atagana so abantu wali mvivye nevyo I pity you. I don't know what's going to this is God's church. Can never become Babylon. God has a church. It's not the great cathedral. Neither the various denominations. But it is the people who love God and keep his commandments. Katonda ine kanisa sibe vivina. Sima nyaga vivina. Ola watu kanava kujisira hili nge guanga na jivao. Naga njiba ya mwerekedua chifurukwa na bavako. Naga na kubama wanga na yate. Febe yondo gulozi ingatuga nyeshigambo cha katonda. Techiri singa unyo. Okula wange kanisa yandi badia publishing msana kwa katonda. Ega sena baka afiri. Ukulanga bawa kanya katonda. Sichi nende nyecho tichandi wa nenga chitutuni ikiriza. Nego yogera ebigambo bineno. Nga waga manti oyo. Avumirile kanisa ya katonda. Gwobanga toya gala kukuga manti walimu biruwa choba. E kanisa ya katonda nye vivala vyayo. By their fruits you shall know them. E vivala vya Israeli vyali vivi. Tejualito qualified kuiti wa Israeli. Obama Yudaya. Chivala ni Paula agama nti mwede wama zima yumudaya woku mutima soso woku nguru. Okuma ni wasiku wa kunguni, yeku wa kumutima. Kubikuwa na tukama, tiyabe itaba yuda nenga sibo ula kungani ya setani, sule kusatunia yoku vili, inyiri muenda muenda. Abe itaba yuda nenga sibo ula kungani ya setani. So, abe waluwa kwe ita, no kube range chochori. E chochori ya chokuwango ni museveni thide, chiyabikira mbikoru wabio na neisayo, ochayo bukafiri, waje wewe uvida kulogo, nekubituti. Paganism, okwe gata union with the world, this is God's church. This is God's chosen city. It cannot be it cannot be destroyed. Church of Edinson musome byafayo mujya kukiraba. Katuda ku rutimbe ndude ku bigabo bino sinzo utakimara icyo kwiga kino na yawe ba match tukimaze yo. Chetukomye kutuja chukomye. Akagena masu na gamba. It was there studied. Mazo kusoma wao. Okujia u protestanti. Nga befula bafu. Na haba naku. Agama and re-establishment of the papal supremacy. No kuda munga bazao amanyigo wa papa. The Jesuits. Aba Jesuit. No papa na likuwa mjesu mjukire. Papa liyafuga. Yafa. Papa Benedicto. Yawaya ntewe tanawa kufa. Che unisati chiba ngombi yafa yu katulichi. Uli mtu amala kufa papa. Nimeru kabasako mwana. Oli yafa. Ono mjesu na ingira kona nadida kuntewe. Mena tuka kumisa jono aliku untebe ya Amerika. Aitibuwa Joe Biden. Mena tuka. Agamba masu na agamba. Agamba the Jesuits, aba Jesuiti, rapidly spread themselves over Europe. Wana neba jula Europe, neba jisaa sana. And wherever they went, erabu li wabagenda, they followed a revival of popali. Buli mjesuiti wea tuka. Mkwalazo wa papa damo kuziri vaivyenga buto. Ense ya liyecha sisi gilize cha imi de, against the papacy. It was America. Nena yaluka ambalage, woyo tutuuse. Mbagambie, techiba angao katuengere, ubetuwa tuengere ya gamba. Techiba angao, mubiafayo vya Amerika. Okulaba anga, mubiafayo wa papa, nga papa asikibwa nga tanaba kufa. Era tujukene papa mwalo papa gubatako, papa mwenye muta, nga ya gala kutuwa lantewe, ngoli wanizo kwa sineti ngo mtu. Mwana najao chita watu walo vyo usika, mwenye chikola ko. Bamuta yali ageza kuwa kanyenkola ezekerezia ni bamuta so ate bantu gendo kulaba ne papono yaumula ngatenda bakufa America tuzwe kutulaba president afuze ke kisanje ekimu byewunyisa kizere kibamu bya afa bya America ba president bafuge bisanje bibiri ne baumula Trump afuze kimu kwanga empisa enkoleze kazere tezili bumuna kutambuza ante kateka za new order za papa. Kalipapa onu omujesuti afuga. Katukatulave ne Musa Jonu. Joe Biden kukatudia kutimbe tuliebi mwogeru wako. The first Catholic president. The second in fact. Yasoka ali Jeff Kennedy. Sorry Reagan. Ya Kennedy we wao. Kennedy yasoka mkatulichi. Nagano kuwa ya Amerika mkono ujo mkatulichi. Natiwa. Tulabanga ukuva kumusa Reagan. Bajia. Kwa zubu katulichi zani zi watenga liga ntiyani mkatulichi. Katulaba, the second Catholic president of America. Kwa natulaba Obama ya Muslim, katuono Catholic. Na hebuli hafake la atuke nukulanga achuse, afuse mkatulichi. Katulaba mkatulichi, vigambi mwogeru wako. Joe Biden, katusome vigambi nukutimbe tulabe.
imogeru wako. Sande roje tuliko, kamano kenso kutusumia kwa wali malaika ya soke chiviachi ya fuka. Agina maso agamba buwaki, in the roughly 48 hours period of Biden's inaugural events, ndi agamba nti sawa na munana, echiserecho, Biden inga omukolo kwe goku wanga atiki wanga atuzi wakuntebe, there will be no shortage of Catholic signs. Tewa genda kubanga wabula ho, obone wechika tulichi. And symbolism, we wabu yonayo yubone wabumu. Some were already in display upon Biden's arrival in the national capital, January nga kumina muenda. Ntie mubu wala vikanga Biden ya atuka, nebabu kolo obone wechika tulichi. Music for inauguration will be provided by fellow Rosary praying Catholic. Ntie dana ba music ya muanilize ya mbula kumukolo. Yali abasababa Rosary oba sapule bebasaba bebayimba music yoyo Lady Gaga abayimbi tumanyi yali koti yagulako who will sing the national anthem again okuyimba olimba lwegwanga and Jennifer Lopez who was raised a Catholic ne Jennifer Lopez yakulanga mu Catholic from America second president Biden is kagere maso January ngabiri bigabyo ni afuna 2021 agena maso nagamba when Biden takes the oath, Biden were chirayiro, baba bwalayira, of office from Chief Justice John Roberts in his family's massive 1893 Bible, which belonged to his father and has been used for all of his past swearing in ceremonies. Biden yono yakwesa Bible yawandikiwa mu 1893 Bible yenu yali ya kitawe nga alayira nga bamulayiza. Agina maso na gamba, it will mark the first time a Catholic, chikena kulaga omuindo kusoka omu Catholic, Chief Justice of the United States, Justice of America, United States administers the oath of an incoming Catholic president. Nga alaiza omu kulembe omu Catholic, aja, oba, protesta omu Catholic, asose, Catholic president. In fact, ono wakuyo ono state gundi, Chief Justice of America, ngalaizo mkatulishi, mubiafa yobye. Karugemi masu tulabibi gambi, nina wenjaga tuke, tulabibi. Running, mpozi jukira chwandiko chino, chutuwaso manga, HFU manga 11 November, omwaka ugo guwede, 2020, agina masu na gamba. Running to become the first Catholic president, Biden guayogera konti nga afu, nga ya, sorry, ono tuliku gundi, Kennedy. Nga ye mkatulichi yali asose president in the United States wa America in 1960. Mkumu nda mungaga. Senior John F. Kennedy agamba told an audience of war president, protestant ministers that if the time should come, ule vigambi ya yogera. Ntiesewa chivanga chitu use, wanga china chitu, wechina atuka. When my office yange would require me to violate my conscience, oku nge eneta gokula wanga, nga ninyirira kugamba okutegera kwange bangenkako kuchusa mind yange overrate the national interest obokono na egwanga lyange ebiliyamba then I would resign the office nja kuva mu office tebamuinda kujivamu bamutabusi bamassassinatinga yo Catholic yasoka gwemba gambieko era yagano kuwayo America ne nkola za America kulabangazi wa ili papa uli ebigambo bino kujoe Biden yewo kubiri. As Joe Biden was inaugurated as the 46th president of the United States, Jesuit United States, Jesuit priest Leo O'Donovan, former president of Georgetown Jesuit University, offered a prayer for Joe Biden and for our nation. Praba, omu Jesuit, alaizomu Jesuit Catholic Joe Biden, agamati just priest O'Donovan invoked Pope Francis while praying on the steps of the United States Capitol. Mpozi tula banga agulumiza papa, obanga asamu pape chitibwa, nga alikuma kumadala ga United States, tula baby gambibi agamati. A first in the history of presidential inaugurations. So today we had a Jesuit priest in America invoking a Jesuit Pope in Rome. Mwabandu was America, walo Jesuit, ne Pope of Rome. During the transfer of power for the office of president
of the United States of America. Nga ba wayam obuyinza nga babu wayo eri Catholic president. Priest, sorry, Jesuit in America, a Jesuit, the Papa, the Pope, and a Catholic, the second president, Joe Biden. Ebigenda okudda kwa Papa ya mugane vigambe nuka birugenda okulaba. Pozi wa Bible je yakwata. This is the Catholic Bible. Jibachu usanukumuruka. Mulukumurukaga. Sija kuluwao nyawo wakade. Nagina masoga. Pope Francis prayed that President Joe Biden would work to heal the divisions in U.S. Ndia, I know kola umusaji Joe Biden. Okula anga wanya viwundu mu America. Society of America. And promote human dignity and peace around the globe. No promoting emirembe musio na. Tukena kula vigambo yono peace yono jebogira kwa yediwa. I likewise ask God, the source of all wisdom and truth, to guide your effort to foster understanding, reconciliation, and peace within the United States and among the nations of the world in order to advance the universal common good. Banange mula vigambo yono Papa biyagamba Biden yokukola. Okulaba nga promoting emirembe. Nokulaba nga munsi yono yona asasanya yogera kugamba Catholic president. The Jesuits. Agamantinga babaga tulabanga oda yabasajja bano ekigendwa kyabo wa agenda zaabwe. Kulanga ba overthrowing a protestantism kwanga America bade si ya protestant. Nekati abakatu kibajjo batekize olaba abalamuzi bonna akachiko kwa abalamuzi kajire ko bakatulishi. Eliza Gundi is a Jesuit Catholic. Biden mu Catholic. Then Pope Francis is a Jesuit still. So probanga amugamba atukize common good, but this common good is the enforcement of a national Sunday law. Era gana ngabala ba program eno era baluliriza mu kisera kino. Ekisera kyo kulanga Sunday law chikona kwa ajukira America ye center ya buli kimu. Ye nkulungo yabyo na ye salawo ku nsibu na nacho yagala. Chivula anti toja sanga papa agena manga malanga bagamba bigambo bino never. Agamba egwanga limu America. Kasai maloko oliokuteka munkola manga malaga kolabu kozi. Okugema okwa soka. Kutanikide manga ga America. Okula nga immunizing abantu lwa COVID-19. Na yenga bigina kusasa ane manga mala gona gona kuwange chilagiwe chifuruma. Ngaba ino kugoberida no kutukiriza ebigendiru wabi yabu. So tulabanga Papa Benedict wa yaliza ininga ya gama antipa ino kulawa nga bateka universal law gena kuwena re-governed by society. Nga re-enforced by society. Okuja obi nabu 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 no obu disturbing their unity and their peace. Jibageza wakuli yetinga no kuteka u. So, tuino kuzuka. Na ye ulia wagamu Daniel Sulemu na ninyi yabimu tanu ngangendo fundi kila gamba. And through his policy, nemu nkweze, also he shall cause craft to prosper. And ya kukwaze nkweze, sorry, mungkwaze agena kwaze nkweze. In his hand mukono gwe. And he shall magnify himself in his heart. Agena kwa gulumiza mutima gwe. And by peace, eroro mirembe shall destroy men. Agena zikiriza banji. He shall also stand up against the prince of princes. Agena kwa imiro kula nisa Yesu Kristo. Mulangira waba langira. But he shall be broken without hand. Ni agena kumenye wa watari mukono. Bible yegile bigabino. Agenda za wazo nazo zikena kuzikiriza wazo nazo na. Awatari mukama nga bakutena kwenye agenda bazikiriza. No, lwechi gambochi. Bageza kuwa baba nga baluwa nyisaka tuonda mubigenderu wabi yawe. Na yage na bazi kiliza abasanyeo awatari ya daenza na dui okumuanga no kumuru wa nyisa. Bagera by peace bagenda kutiri mbula bantu manji. Endwade ziba kurieti nze. Nete ya gaya bagenda kuwa bantu kwa nabu tuwa buwerele. Bazi ziba yiminuazinga bantu endwade. Ezenja ulo ziba kurieti inga. Ziba bagema muendwade bantu ziba bageme buwezi entakira. Nezo ya zona bade bagema daga hati hali abu tuwa stiru. Nukula nga ba eliminate inga omuduga. Ba eliminate inga abantu wa sigaze bilioni. Sato ziba gala kuhunsi. Bakendeze population ya abantu. So orwo kwa galo teke mirembe jino jibaga manti mirembe jobu jemu. Baga na kusoka bazikiriza abantu banji. Baleke batekeo mirembe jibageza ko basubize jobu limba. Na heba ibule gamu site mulimu mirembe. Seri mweni naku. Oliwa kusubize mirembe munsi munu. Nga simpemu kama jatu tuwala. Kusubize mirembe jobu jemu. Erie chigambo cha Katonda. Ngena fundi kanebi gabi no raka dente kawedeyo agamati. Why do the heathen rage? Wacha manga balaruse, batawuse. Balaruse wajena zibatu wala mmasi zoku yu wakanya Katonda. And the people imagine a vain thing. The kings of the earth set themselves and the rulers take a council together. Tiba abafu gensi bete setese. Naba kulembere nsi agamanti bate sereza wamu against the Lord yokuwakanya Katonda and against his anointed one. Nokuwakanyoyo eyafikibwako wa mafuta Yesu Kristo gwayogerako.
saying nga bagamba let us break their bands asunder eka tukutule ebisiba byabwe pozi tulaba ebisiba bya mukama oba agama and cast away their cords from us tujjeko ne miguwa jova ne bisiba bya mukama jetuli mpozi bisiba bya mukama ebishangiro kolo butali ebida game pisa za katonda. This is God's ten commandments, the law of liberty, God's moral law. Empisa za katonda abantu mukama za bagamba zibagamba tibazejeko na Bible gena masune gamba, he that sitteth in the heavens shall laugh, tiyatula mugulu aliseka, and the Lord shall have them in derision. Mukama agenda kuba malawo, agenda kuba zikiriza. Ebigambo bineno buganda banginzo butayimala yulu wakadde nti kaweddeyo, ne mukama agambye nti batesezza eri katonda ne makumasiya we bagamba nti katu bakoze mikolo enkunga na nyinyi nyo kulanga bawakanya katonda bate kati yake bintu mingi ne Bible gandi ya tromu gwali seka kwati ene chi wanyiza kola katonda cha tabaganyiza agenda kubazikiza nga bagamire bembe nga ngati wali mirembe nga kabi keba eminebe bade bate kati kaje bade balaga nti wejiri mingi mukama gida bazikiza ne mirembe je jobulimba so baganda bange ngenda 10 ya program wene unako lwa lero tujja kuingira yo sabite ja nebyo kwiga bino program tuandijagade gende wala nyo na ye yeta agobu wagizi unobu wagizi wabuli chinomu. Mukama bawo mukisa tujja kwa daga nesinka na ku Tuesday tuangere tujigika tebi la vinji nyo uluisa cha katonda saba katonda tukule mbede nambezo mwezikubeko YouTube channel mbega hili de kulina smartphone yobali ku internet like nga program page yeyo mukama kuwa mukisa mbede bulungi tusinkane ku Tuesday.